الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول أخيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أولا يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. amatendo amajjuvu gatendewa n'awakitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala agatali mu bukendeevu nga tandise kubeera nga twogera sifaatu za Allahu jalla jalaaluhu tusobola kuzimalayo ila yawmil qiyama. Wa idhan tusooka ntobaza Allah ala ni'matul haya ku kyengera ky'obulamu kyatuwadde. Oba olina obulamu buli kimu kisobola okubeera nga kikolebwa. Ayagala obeera omugagga ng'olina obulamu osobola okubeera omugagga. Ayagala okwongera ku mirimu gy'emirungi osobola okwongerako ebbanga ly'omala ng'okyalina obuki ng'okyalina obulamu. Ebbanga Allah ly'amala ng'akuggyeko ekyengera ky'obulamu gyonna emiryango Allah aba agiggadde gyonna gy'omanyi. Atalina bulamu talina mugaso ku dduniya. Wa idha nampuliriza alina obulamu bukozese nga akaseera tekannaba kubeera nga kaggwayo. Nzirako okusaba nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam oyo Allahu jalla ula gwe yatuweereza oba gwe yatusindikira oba gwe yatutumira nga bashira wa nadhira nga musanyusa ate nga muki nga mutiisa kubeera nga atusanyusa najjana bimaana kola ebyo Allah byatulagira tutiisa na mulyo jahannam kwewala ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byabeera nga atugaana. Ampuliriza ow'ekitiibwa tuli ku mukutu ogw'ekitiibwa Markaz Tahira Islamic Center Online School. Baganda baffe abataddemu kaweefube alhamdulillah okubeera nga tutuusibwako ddala programu eno. Baganda baffe abagezezaako okubeera nga basomesa ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani. Bannaye irimu tesobola kuggwayo gwe newoogamba oti era newojja nojoyininga ku Tahira ofunayo akatono kokola ki kobeera nga ofuna. Ampuliriza tugenda kubeera nga tandika darusu yaffe ey'olwaleero ku mukutu oba ku ddawa yaffe ddawa program tubeere n'olunaku olwokuna n'olunaku olw'essande. Era nga alhamdulillah olunaku olwaleero nze muganda mmwe Yahya abaweereza ddawa programu eno ndine n'abasajja babiri oba bakadde bange babiri oba basheekhe babiri. Ku mukono guno Bilyamin nine Sheikh Najibu alhamdulillah. Sebo Sheikh njasooka nkusaba otuwe salamu biidhnillahi subhanahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku mukono guno Bishimali ndiyo ne Sheikh waffe omusomesa waffe olunaku Sheikh Ahmad Ismail Kasagga naye nja musaba abeere nga atuwa ku salamu bi'awnillahi subhanahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ampuliriza tugenda kubeera nga tandika darusu yaffe mbufunda nga Sheikh Ahmad tannatuleetera ntanda gyatusibiridde okubeera egenda okubeera nga atujjukanye n'atoozayoza ku mitima. Njasooka nsabe muganda wange Najibu ku mukono guno ogwa ddyo agenda kugulawo n'ekitabo kya Allah. Mpoziko ekyenjawulo Sheikh Najibu ono gwe tuli naye awalan muyizi ku Tahira Islamic Center era tunaba tufundika darusu yaffe gwajja kuwa ku magezi osobola otya okubeera nga oteekamu effort okubeera nga osoma Qur'ani oba ku Tahira Islamic Center. Era nga nkiramira nnyo abavubuka oba abato mwenna aba balina abaana baabwe osobola batwala mu ssomero oba madaris naye al-an zonna ziri makhuluku nki nzigale naye Tahira esobola okubeera nga ekuyambako. Era ono gwendi naye wano Sheikh alhamdulillah twamukyazizzaako wano abeere nga atuwa ku salaamu naye nga muyizi ku Markazi Tahira. Tujja batwogeramu naye asanze atya Tahira batya agenda kubeera nga aggulawo n'ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala ate ne Sheikh Ahmad abeere nga atandika darusu yaffe ey'olwaleero bi'awnillahi subhanahu. So Sheikh nja kusaba kubeere nga oggulawo n'ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala ate Sheikh abeere nga atandika darusu bi'idhnillahi subhanahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. بارك الله فيك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الذي جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إخوة في الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل كما قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إلى آخر الآية. وقال تعالى في محكم تنزيله أيضا في سورة الإسراء: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إلى آخر الآية.
bakadde bange ebitiibwa amatenda amalungi era amajjuvu gatendebwa na Allah tabaraka wa taala era amatuufu kuba ebitendebwa ne Allah subhanahu wa taala byewulidde ku ye yekka ate kyewunyisa ebitendo bya Allah tebifaanagana bya muntu ebimu ku byo yatugamba Allah subhanahu wa taala nti lam yalid wa lam yulad tazaala Allah Sheikh Yahya bwenkere nkya negamba nti Seeka Yahya yo tazaala Seeka kiba kitendo oba mba nkuvumye kale kuba kugamba kiba kikukakkanya naye ate bw'okigamba Allah nti Allah tazaala ate Allah asanyuka nnyo naye ate bw'ogezaako nebitano ogamba nti Allah azaala ate oba omukkakkanyizza kategerekese kati so ebitendo bya Allah byeyawulidde ku ye yekka nga singa ebimu ogezaako okubissa ku muntu ekisookera ddala omuntu obeera omuwaayiriza ekyokubiri omuntu oyo obeera omukkakkanyizza kategerekese kwawoga omusajja nti oyo tazaala oba omukyala nti oyo tazaala babayita bagumba gamba kibeera era oli atya nnyo okumuyita omugumba kubanga kiri mu butonde bwa muntu okukola ki okuzaala naye ate Allah bugamba nti azaala obeera omukkakkanyizza yagamba ne mu suratu Maryam nti ekigambo bugambo ekyo kyokugamba nti Allah azaala ensozi eggulu bibula okwatikayatika olw'obunene bw'ekigambo ekyo omuntu kyabeera ayogedde nti Allah akola ki Allah azaala so bakadde bange bibitiibwa Allah tabaraka wa taala atendebwa n'amatenda agagenga geeyawulidde ate ebitendo bya Allah subhanahu wa taala byetumutenda nabyo tebikyukakyuka kubanga wabeera muntu enkya abeera mulamu enkya n'abeera mufu enkya n'abeera mugagga leero n'abeera muki mwavu kati ye Allah subhanahu wa taala ebitendo ebibye tebikyukakyuka ate bya mazima pozika aba batabitegeera ne bamuteekako ebitali bibye so nabwe gutyo omuntu ategedde Allah subhanahu wa taala yagamba nti oyo Allah gwaba yagalizza obulungi yashrah sadrahu lilislam Allah gwayagalizza obulungi mu nsi amuwa busiraamu kubanga mu busiraamu mwe muli buli kintu kyonna okumanya mulimu buli kintu ne bagamba nti obagenda mu baitul khala tomala gayingira soma bwoti ekyo genda kisanga watali mu busiraamu ogenda tandika kulya soma bismillah omaliriza okulya Allah mwebaze olamba butonde bw'omuntu shekhe nenkeera enkya n'obaako kyompadde nentambula butambuzi bwe nti sekoyinza okufuddamu ofuna amaanyi agampa bw'abeera mukyala ewaka ng'alina kye yeetaaze eri bbaawe wadde aba agenda kukifuna naye ateekawo enjogera ennungi egenda okusikiriza ono agenda okumuwa naye bw'ateekawo embeera eyo yonna yonna n'afuna ekyaba asabye n'atamwebaza agamba mukazi kyono gwe nafuna ka mukazi gwe tuli mubuulire bulijjo mmanyi olimu akategeera kategeerekeze kati ate weebuze ku Allah n'akuwa obulamu n'akuwa byonna byakuwadde bangi Allah abagaggawazza mu dduniya naye tebabiraba waliwo omuddu omu yagamba nti byensinga okwebaza mu gavumenti eno yampa obulamu ekitegeera sheekh kwegamba Allah yagamba nti fala taghurrannakum alhayatu dunya obulamu bw'ensi eno tebubalabankanya tebubasiriwaza muntu n'atuuka okufuna n'entegeera ifaanaganako bwetyo nti gavumenti njebaza yampa obulamu gwe yali naye eyogera ekyo sheekh yali musiraamu eyali naye yali si musiraamu namugamba gundi tereeza gavumenti si yakuwa obulamu gavumenti obulamu ekusanga nabo namugamba gokyali mwana muto tonategeera saba Allah atuwe endowooza ennamu nze okumanya nakakasa nti abantu tulina contribution yonna eri bantu bannaffe Seeka Yahya ne bukeera enkya nga gwalina kaswiki k'obulamu naye keera enkya nekuyitako wallahi oyinza gamba otya laba oyo tannategeera nzaani tamanyi nti nze muwa obulamu nayinayina olaba oli Seeka just oli akuyambako obuyambi n'akwaka transport akutuusa e Kampala Allah n'akugaggawaza ye n'abeera ng'akyamulese mu mbeera n'agamba kale laba oyo awaali nze namutuusaawo naye wallahi nga takwatanga n'ekikumi n'ekimu n'akikola ki just ka transport kokka ke kamwogeza ebyo
nti wewali nze namukola ki nze namutuusaawo. So bakadde bange ebitiibwa, Allah tabaraka wa taala bwe tuba tumwawula ebituufu era nga bitumwawula tumukakasa nti biri ku ye yekka. Kategerekese. Oluvannyuma lw'ebyo nezaako okubeera nga Allah musaba asobola okusaasira ebiyingira n'emirembe ku mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, omusomesa w'eddiini eno Obusiraamu, omusomesa w'eddiini eno omugumi. Yali musajja mugumiikiriza, yali musajja wa mazima, yali musajja mukwata mpola nga tapakuka, nga bwogerageranya n'abawalimu ba leero nga mbaka yagamba nti al ulama warathatul anbiya, bwogezaako okutunula mbali mubuufuwa bannabbi shekhe batono, kubanga ebiseera bino abasinga abawalimu alimu mu kifo waali nga kakasa ddala nti singa si kino saalituuse wano, naye nga ekyo kye yeesembesa nga kikontana nnyo n'okumanya kwe n'eddiini ye kyekola kyemugamba. Nsaba Allah tabaraka wa taala atufuula abantu ab'omugaso ku dduniya abagenda okubeera nga bagasa ku sayidi zombi, nga bagasa eri abantu nga ne bagasa eri abantu nga ne Allah abisiima. Tumusaba Allah tabaraka wa taala atuokola emirimu nga tugikola ikhlasa niya, nga tugikola kulwa Allah subhanahu wa taala. Manyomba ka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam atukubiza nnyo okusoma edduwa egamba nti Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'. Saba Allah ntaasa erimu etagasa. Seka irimu yakati abasinga Sheikh Muyagire nagamba nti irimu yakati abantu irimu gye banoonya irimu ya fatwa, ne basahaba banoonya nga irimu ya taqwa, kutya Allah. Seka nze nasomako n'omuyizi yagamba mukadde we yamuleeta okusoma, ina mugamba nti buli juzu gyogenda okumalako ngenda kukuwanga emitwalo egi. Nasoma eyasooka n'agimuwa, nasoma ey'okumi naweza juzu 5, kati asoma ey'omukaaga, mukadde we n'akerewo omuwa ssente. Aga kale kangomiikirizeemu kuba bulijjo azimpa. Nasoma n'ey'omusanvu, ono kaze yinno abireeseemu omuzannyo abitaddemu amalala alowooza bikwatika. Kitegeera shekhe kwegamba omuntu afaanaganako bw'atyo ye muntu agenda okukeera enkya nga ye tafaayo, nga Qur'an kwegamba nga talina bulumi bwa Qur'ani. Ono bamuleeta okukwata Qur'ani n'agikwata bwenaga kano katabo kebandeese okukwata muyiike mungenda banka maze ngenda kabakwatira muwakalala myaka emeka nti myaka 3 oyina juzu meka shekhe? Ine juzu 10. Seeka ng'oli musiru emyaka 3 kana katabo shekhe yatuuka Allah iseeka omuddo oli yali alina amalala ng'agenda waseeka n'amuwaddalusu n'agamba nti kati kyendabyo bikwata obulungi nze jja bitranslatinga mbiteekenga mu luzungu mbikwate mu luzungu sijja kwemenya. Okitegeera shekhe nkulayira Allah Qur'ani yamulema, yamala omwaka mulamba nga asatu emulemye okumalako, yakomekera Qur'ani egivuddemu ng'emulemye. Sina kindi essaawa zino wenjogerera azina okubanga muyimbi Allah gye yamukasuka eyo. So omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yagezaako, yakola ekyo ekisoboka. Allah subhanahu wa ta'ala namusiima n'abagezaako okubeera nga abakolo bayitira mu buufu obwo Allah subhanahu wa ta'ala yabasiima kuno ku dunya ne ku akhira. Mbakakasa naawe naali eyo singa ogezaako okukola omulimu ng'okola ku lwa Allah, Allah ajja kukusiima. Mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yagamba nti Allah bw'ayagala omuddu akola Jibrilu namugamba nti wange gwe Jibrilu mazima njagala omuddu Sheikh Yahya oyo mwagala, namugamba nkulagidde mwagale. Kategerekeze Jibrilu amala okukwagala kuba ye kamanda wa malayika zonna, n'agenda eri malayika zinnazo n'azigamba nti mazima Allah ayagala Sheikh Yahya oyo, n'alagira mwagale nammwe mbalagidde mukole ki? Ekiragiro ekyo tekikomaawo, Allah n'akisindika ne mu bantu. N'osanga Sheikh Yahya nga masha Allah embeera ze bwe zityo, naye nga mwana wattu sigamba nti oba alina ssente nnyingi nnyo naye ng'ayagalwa abantu, nga si serebu nga bwe njogera ennaku zino nti serebu akola ebyewunyisa, wabula ekyo kyakola wakati we ne Allah nga kye kimwagaza abaki ng'omukwano ogwo guva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yasooka okumwagala. Seeka tunoonyenga nnyo okwagalwa Allah, kubanga bano abantu batulimba. Seeka osobola okutandika n'omukyala n'akwagala nnyo n'agamba mutuufu wesirabe ku Sheikh Yahya
mpulira nga nyinza n'okufa naye nga nyinza okufa batulimba simanya mbutuufu emba sogeddeeko naawe mpulira nga seetegeera seeka wayita emyaka egi ng'ombuuza seeka Yahya gatombwira ngweyo kategerekeze seeka be bantu naye saba Allah tabaraka wa taala atuwe okukola emirimu nga tugikola ku lulwe bakadde bange ebitiibwa mbakuutira nga nange sejjeemu okubeera nga twongeramu amaanyi mu kutya Allah tugezeeko nga bwe tusobola okubeera nga tukola emirimu emirungi tukole emirimu tukole eddiini ya Allah subhanahu wa taala ng'oyina obulumi seeka abasomesa ba Qur'ani bangi naye nga Qur'ani egyasomesa bizinesi nina omuddu yagendako eyo omukwano gange yali anapise kugenda kumukyayirako kati nenfuna omukisa n'atwalako ejji mu mikwano gye mwalimu baafizi nenfuna kakisa nenjogerako n'afizi omu nanganze mwalimu olaba maze emyaka oba 5 sikyasaaza jjuma nembuuza lwaki nagamba walimu batumanyiira ogenda oteekamu sente ezo sheekh tadde mu mitwalo gyegi nakuwa 15 ako sikamanyiro seeka naganze kati nesigaze ekyakubayamba kubasaaza ttalawiya naye singa si ekyo ndikuuma Qur'ani yange nalibadde simenyeka sibe bankwasa Qur'ani kitegeera sheekh so biidhnillah nsaba Allah tabaraka wa taala atuwe emitima egimutya atutaase emitima egyakaluba taase obukalubu bw'emitima abaddu beyagalidde mu ngombe nti emitima gyakaluba naye tebamanyi kigambo ekyo kitegeeza bakadde bange olwaleero tugenda mu bufunze mukadde akafundafunda tugenda yitamu mu mbeera y'okubeera nga singa oyagala omwana abeere mulungi gy'oli mu maaso bitya bw'olina okukola mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu bw'afa emirimu gye gyonna gikutuukawo okuggyako emirimu 3 naye gumu mu gyo yagamba mulimu omwana omuki omwana omulongoofu kati tugenda kubeera nga tulaba singa okola bino baadallah omwana yasobola okubeera omuki omulongoofu tuyita mu steps 3 ng'oyagala omwana omulongoofu steps ziri mmeka oba stage ziri 3 ezo kasita ozikola ne zirongooka ogenda kufuna omwana ng'akweyagaza munyumba kasalama yagamba nti man arda walidayhi faqad arda Allah omuntu bwe yesiimisa bakadde be abakadde ne babeera nga basiimu gy'oli ne Allah agenda kusiima n'agamba nti wa man askhata walidayhi faqad askhata Allah naye omuntu kasita osungwairwa bakadde bo mateeka ne Allah abeera munyiivu gy'oli kategerekese katuso biidhnillah okuwona okunyiizibwa kw'abaana zine amadaala gano 3 mwolina okuyita erisooka nga tonnafuna mwana olina ebyoteekeddwa okukola kategerekese sekanga wali olimyeko Sheikh Yahya nange nali ndemyeko seka nakimanyi nawe wali olimyeko sinyo muganda masha Allah naye kino kira mwana ayonka sekanga ogenda okusimba ebijanjaalo toyinza kuva n'ogenda mu nsiko n'otandika sima binyambo ogenda simba bijanjaalo be bigenda kufiirayo naye osooka bakuyita kukola ki kuteekateeka n'oteekateeka ennimiro ogenda okukola ki okuli okusimba ebijanjaalo ebyo ogenda otutuuka wogenda osimba nga watukula kati kitegeeza nti wenna ayagala ofuna omwana omulongoofu oteekeddwa okusooka bakuyita kusambula n'osambula ensiko n'ogenda n'ofunya empale bwe ziba butusi ng'ozina n'ozambala n'ogenda n'osaggula ensiko olabeewa wogenda okubeera ng'oteeka omwana wo oba wogenda okujja omwana nga watangaavu nga walungi oleme kumuteeka mu nsiko eddala erisooka nga tonnafuna mwana eddala eryokubiri biki byoteekeddwa okukola ng'omwana omaze okumufuna mu kaseera wak'okuyonka awo nawo waliwo obuzibu bw'amaanyi sheekh eddala eryokusatu omwana ng'avudde ku mabeere mpaka mu myaka egy'obukulu ng'enjogera eriwe nti ennaku zino mpaka mu myaka egyesalirawo naye nga gwe weesalirawo waliwo omuddu yambuuza naye musiraamu nzikirizibwa okukola emira bakadde bange nembuuza nga nsonga kyekkolemesa mukaddewo bw'aba akola byesaagala nze nga lwaki simukola emira ekitegeera sheekh kati okuwona abaana abafaanaganako bwe batyo olina okukola ebintu bino ng'oyita mu steps zino 3 esitepu esooka nga tonnafuna mwana bino byoteekeddwa okukola okisookera ddala okumusabira kabula nga tonnakola ki nga tonnamufuna
Allah anayimiza kumshala Allah kama if qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni yalita namufuna sheikh ngacha ina mulubuto nese ko sango mukazi ayina olubuto ngebigambo byagira wallahi seka bazala benaku zino bansobera wallahi no musanga ali lubuto ali kumwenganywa ebigambo byagira biriawo botula kunyambala jayambadde ka subhanallah kati webuze ikigenda okumuva kitegerekeka kategerekese so okusabira ku baana baffe nga tunaana kumufuna n'omusabirako gw'omukyala ng'oli lubuto ikiriza nnyo okukola emirimu emirungi Allah oba oliawo kwanasinziira n'ayisiza n'aleka baraka mu kyolina mu luki mu lubuto oba olina olubuto manya nti kino kyenyina mu lubuto njagala omwana wange abeere kino bangi twegomba nnyo okuzaala abayimbi sima abasambi ba mipiira batono nnyo kujjako walla baasiimye nti njagala nzaale hafizu Sheikh banoonya standard Allah naye nga standard kyesinga kulaani standard kyesinga kulaani tuuka mu maka g'abasiraamu wallahi ngozo gambo oyingidde mu bbaala nadala Allah amuwadde kasente ayagala ateekemu zi home theatre maka gabeere nga tegabowa nga bwe njogera ennaku zino naye nga manya nti ebyo byonna byokola manya nti olina ensigo gyokola ki gyosiga oyagala omwana omulongoofu oyagala omwana asome Qur'an naye nga ndongo yesiiba mu maka olowooza omwana anaakwata atya Qur'an okugjako ennyimba ezo sekala omuntu agenda ku masjidi okusaaza ejjuma nasangamu akaana obayinze ndi nnyo faani w'abaana abato era oyinza otusangamu nga tuzannya nogaba oba muntu kika kyono kati akaana ako nenkagulako omukwano mbyokusaaga nenkabuuza ggwai nekaŋŋa amannya gaako nti oli mu class ki kaba oba kali mu P4 oba P5 nenkabuuza omanyi okusoma Qur'ani nti nabyerabira mbuza olina ensula yonna gyojjukira nembuuza nti omanyi ensula gye bayita alhamdu nti asigimanyi subhanallah nenzigwamu amanyi sheikh nembuuza qul huwa allahu ahad ogimanyi nagyerabira nali ngimanyi naye nagyerabira ekikulu nembuuza ati qul huwa allahu qul a'udhu bil falaq ogimanyi tuufu nabyerabira nembuuza sura zaali nnya nembugamba kale nsomera yonna gyomanyi nangamba esura gyemmanyi maliki yaumiddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in nembuuza sura ki bagiyita maliki yaumiddin ninga mwana wa musiraamu nembuuza tata omusiraamu nti musiraamu ate maama naye musiraamu seka kya nnaku bagamba Imamu Shafi'i yakwata Qur'ani nga wa myaka 9 naye njagala otulye ku mbeera yakati ononye omwana w'emyaka 9 Qur'ani gyalinawo efaanana etya kategerekeze kati ezo zonna nsonga z'okubeera ng'omwana kimala okulaga kikyalibeera mu ki maaso gwe taata bw'olaga nti ebya Qur'ani tebikkolera kitegeeza nti kyo oli mu kusiga nsigo kitegeera sheikh bw'obeera wakasenga ng'olina omukyala ng'olina n'abaana embeera gy'oyisa maama w'abaana bo ono omwana akyalaba agamba dadi namulabanga akola bweti yaŋŋamba dadi omukazi takumanyiranga aba akijjukira seka abaana abato bakwata nze tesirebe ku taata wange lunaku lwali lumu yali ssaawa ya magharibi yava ku luzzi ng'aleese amazzi mwesekanga musajja wa mukyalo yajja ng'aleese amazzi yasanga mukulu wange nambuza omaze okusaala nti sinnasaala oba yali akola kyoba seka omusajja yakwata embooku yakuba omwana okugulu kate kumenyeke ekyenyinza okumujjukirako naye abaana bangi balina feedback ez'enjawulo ku bakadde baabwe omukadde gezaako nnyo okubeera ng'oteekawo feedback omwana wo gy'anaakujjukirirako aleme kukujjukirirako taata yali anywa omwenge bannange ng'akomawo ng'atamidde ng'akuba mama waffe emigere nagawe nange wenakula nja kubanga mutya binyuma kirabika ekitegeera sheikh so mu mbeera ng'eyo ekyo ensonga gy'okola ng'omwana wadde tunamufuna nsonga nkulu nnyo ku bulamu bw'omwana wo ekyo kimu ekyokubiri okubeera nga oyisa bulungi abazadde bo eyo nayo nsonga nkulu nnyo ku future y'abaana bo gye banaabeera mu maaso
mbaka sallama yagamba nti muyise bulungi bakadde bammwe tabarrukum abnaukum nammwe abaana bajja bayisa buki bulungi bokera ku makya shekhe ng'emya gyoyisamu mukadde usinnungam mateeka n'abaana abozadde bajja kubeera nga bakikola ki nga bakigabanako so biidhnillah oyagala okufuna omwana omulungi ekibuuzo gwe mukaddewo omuyisa otya kategerekese mukaddewo nsonga nkulu nnyo okubeera nga omuyisa bulungi kubanga bona omuyisa obulungi agenda kukusabira edduwa mudwazi agenda okukusabira nti nsaba Allah akuwa abaana abalongoofu nobeera nga omuyisa obi ajja kugamba nti kale nawe gyojja nawe ojja kuzaala tekeddwa sinnungi ate manya nti buli kigambo omuzadde kyagamba omwana we ebeera dduwa gyali kategerekese buli kigambo kyogamba omwana we eba dduwa gyali ate abatagenda kukyerabira era ajja tutuuka mu maaso eyo agambe bwetwatuukanga mu mbeera bweti mukadde wange yaŋŋamba ki bino ebigambo byeyateranga okwogera bigenda kubeera nga bimusawundingira mu matu ge ekyokusatu Sheikh Yahya kufuna omwana omulongoofu okubeera mu kifo nga kirungi kitegeeza nti bw'onoobeera mu kifo nga waliwo mabaala ziroogi omwana nga wafulumu ati bucupa bwa mwenge bwalaba bakazi bali bwereere byalaba kitegeeza ebigenda okumukwira mu buki mu bwongo bwe ne bwabeera omwana nga bwafuluma bwati masjidi eri kumpi wali bwafuluma bwati wali ssomero lya busiraamu bwafuluma bwati abaana banneiba nga masha Allah bambala bulungi nga angeri jaidi masha Allah Sheikh abazadde wenyewe abatwalayo nam abazadde batwalayo ku beach okulya ku sente kunyumirwa banaye sawa Allah tusaasire naye angeri jaidi yemu ku nsonga y'okubeera nga omwana wajja kubeera mu akaki akantu nga bwe njogera ennaku zino so biidhnillah okunoonya ekifo wangaali naye nsonga nkulu nnyo ku mwana gogenda okubeera nga goyagala abeere ekyoyagala mu maaso manyi omuganda agamba nti akaliba akendo okalabira ku mukonda kitegeera Sheikh kitegeeza nti ekifo kyofunye manya nti omwana wo society gy'olimu yempangala gyagenda okukola ki okuwangalamu ebigambo abaana banneiba byeboogera manya nti naawe abaana be bagenda okubeera nga bakola ki nga boogera bwabeera nga omwana abaana banneiba masha Allah nga babeera mu kwejjukanya kusoma Qur'ani seka abaana ennaku zino wallahi owulira embozzi banyumya nga mbozzi abantu bakulu mwana abeerawo nga byanyumya akazanyo kali wakalabye wallahi ngeze embozzi banyumya naye nga mbuze nyo banyumya temuli mu kazanyo kabuki kabusiraamu nosanga omwana myaka 10 nagaa nti ze mpakira tiimu gundi twakoze wetuti twatunze nti oyitazannya bulungi wallahi nga bibalimu naye singa obeera nga omwana ng'embozzi yanyumya njagala mbeere nga seekagundi yambire nga seekagundi kitegeera Sheikh wange Sheikh zenna kinatandikira ku bazadde webale Allah ina aja yogera naga wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana kituufu nnyo Sheikh kati abazadde buli obatateekawo mbeera eno waka ng'olaba ebise Sheikh waliwo ekintu ekyewuunyisa wetuba ku masomero gano ag'oluzungu oyingira singa nga tolina kyomanyi waliwo akatabo ka chemistry biology physics bikanga ebyo ebisinga okuba ebizibu wogatta obutabo obwo bwonna okuva ka senior 1 paka senior 4 butabo bungi toyinza buleeta ku kulaani kituufu naye omwana agenda otuula UCE ng'obutabo bwonna ati list buli wano kuba bakimanyi agenda bibuuzamu byonna naye bino byonna nasobola obbigira kulaani negaana ate n'omuzadde n'atakiwabudde Sheikh olaba awantu awo kwegamba naawe ogenze wala oli oyinza ogamba omuzadde nti omwana yandikuddeko Qur'an nagamba Sheikh kasooka Qur'an nayo njagala naye bino bikulu asooka amala ebyamagezi n'omusajja omu yambuuza nti Seeka masha Allah osomye bulungi nina ebigambo birungi naye ebyamagezi wakomawa mbuze ebyamagezi byebikisebo wallahi ngyakyogerera nga haji nga bwenjogera ennaku zino namutuna bwenti namugaya ebyamagezi saayogera nabyo bingi kubanga mulimu abantu nga ye Allah
the first time okumulaba okuba okwogera naye nga kimala okulaba endowooza ye oba ebirimbo bikola ki bifaanana. So biidhnillah bakadde bange gwe wenna nada Seka Yahya na nga bwe tuli wano n'abalala batufaanana tunoonya abakyala kategerekese sinoonya ssebo Seka nga tonoonya mukyala sooka ogenda kumuteekawa era omanye nti wemutadde sokadda nti embeera ze zinamusigaza nga musiraamu ekyo omala okimanya nti zinamukubira ku busiraamu bwe weebuze nti abaana abagenda okumuvaamu we banaatambulira nga agenda kuwa neiba kuzanya mbeera ki neiba gye bakola ki gye beeyisa Seka omwirwana nsonga nkulu nsonga nkulu nnyo mpaka atuuka n'ogamba nti Jibriru yannaamira omwirano nentuuka n'okulooza nti oba ayinza okunsikira kitegeeza nti omwirano nsonga ki nsonga nkulu nnyo. Noonye ebifo bwe tunaabaira nga tukuliza abaana baffe mu mbeera wadde nga si ffe tukuza naye naffe tulina kugamba tuli mundu nnene nnyo ku baana baffe kategerekese. Ensonga eyokuna Sheikh Yahya azawjatu saliha omukyalo omulongoofu Seka kyekiri kye nagambye nti nga tonnaba kusiga sooka onoonye wogenda okusiga wafaanana watya ensisinkanayo n'omukyalo oyo efaanagana etya biki bye mukoze nga temunnabagenda munnika gamba si byakutuuka eyo kutomera nze mmala kulaba ki kyentwala olaba ki okebera ki shehe so biidhnillah ensonga eyo nkulu nnyo omusajja ofuna omukyalo omulongoofu n'omukyala yennyini kikkakatako mukadde wakoledde omusajja kituufu kirungi naye sooka obuze omusajja antwala alimu ku ddiini kategerekese nsonga nkulu nnyo sheekh tekiri ku basajja bokka nti okunoonya omukyalo omulongoofu nawe omukyala kikkakatako omanye omusajja akutwala kategerekese kuba nsonga nkulu nnyo okubeera nga abaana bajja kubeeramu ensonga y'eddiini ebintu bingi naye tugenda kubeera nga tubiyisa mu bufunze. So process eyo y'okufuna omukyala oba ey'okufuna omwami mpanvu tetujja gigenda mu nnyo kuba tugigendamu olunaku luyinza okuziba ne lukya kategerekese naye kyemmanyi kitegerekese kubeera nga ofuna omukyala alimu empeke y'eddiini. Seka naku twaganya abakyala abalungi njagala omukyala nga masha Allah ng'alagikako mbantu n'ekigasa ky'okubeera nga omukyala walagikako mbantu naye ng'ensonga z'eddiini mufu sanga miyembe nga guli awo masha Allah kungulu mulungi naye nga bw'ogenda okugusala munda sheekh nga bizibu kituufu sheekh kyala omulongoofu ng'alina byonna kitegeeza omuntu oyo abeera na byonna kituufu sheekh nina ekintu kye nasoma naye neewuunya waliwo tabi simanyi bamwita Maimun alina ekigambo kyayogera ye annyonnyola hadithi eyo adunya kulla wa khairu matauha zawjatu saliha naye yagamba nti omukyalo omulongoofu kyengera Allah kiwoyo abadde amutya Seka eyo genze wala Allah agamba ati waswatu nur alkhabithatu lilkhabithina والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات ما شاء الله شegeza ndi Sheikh Yahya embeera gyowangaliramu Seka emukyala Allah gwagenda okuwa Seka toyinza kubeera nga obadde obeera osiiba mu mabaala ate Allah nakuwa omukyala nga musaaze n'omukyala toyinza kubeera nga mukyala musaaze Allah namuwa omusajja ali awo kimbuyege mu ddiini kitegeeza nti embeera gyowangaala ye mushallah Allah gwakola ki je mikwano Allah gyakusembereza kati Seka yatoyinza kunga nti oyina mukwano gwo nga munyiwanjaga abeera nawe akutya n'okusemberera nga muyimbi okitegeera Seka ensonga y'abayimbi ensonga abantu abasinga tugiyisaamu amaaso naye nsonga nkulu kiriawo kinene sheekh nsonga nnene sheekh naye twagadde nnyo ennyimba ennaku zino osanga amaka g'omusiraamu wallahi abagamba nti oye yerulmodo wange Seka makogenze wa ringtone Allahu akbar obeera mu masjidi wallahi muri musala ne bagamba mujjeko amasimu wallahi oli ng'akimanya era ringtone mbi n'agireka mugundi
Sheikh okumanyanga ennyimba ezo kintu kibi nnyo. Waliwo ekitabo bakiyita kyawandiikibwa Sheikh ayitibwa Muhammad ibn Salih al-Munjidi. Yawandiika ekyo kiyitwa al-muharramat istahana biha kathirun minan nas. Ebintu ebiri haram abantu abasinga bye bakola yogera bingi bisukka mu nsamu nga omanyiseka nga sikulekana bulekani wabulanga bwino. Yeye yatuuka ku nsonga y'ennyimba n'agamba nti nayo eri min al-muharramat. N'aleeterako ekigambo kya Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah n'agamba al-ghina yufsidu al-qalb. Allahu akbar. Wa idha fasada al-qalb, Sheikh wulira akantu kano, wa idha fasada al-qalb, omutima gubeeranga gumaze okwononeka, gutalaze haja fihi nifaq, bwe bunnanfuusi bwennyini. Imaamu Shafii yagamba bw'ati nti ebimu ku bisinza okwonoona ensi eno bwe mba mwagala ensi yammwe etereere munogende nga munoonya buli muyimbi wali mutemeko omutwe. Seka omulimu gusobola ngukuwe so bibinira bakadde bange bebitiibwa gwe wenna ng'oyagala omwana omulongoofu ebyo byemu ku byoteekeddwa okukola bifo nga lunafuna mwana oyo. So bigambo bingi nnyo naye akadde kayinza obutamazaako naye nakano kakulu ng'omaze ofuna omukyalo oyo nga temunnaba genda nnyo maze okubeera ng'omufuna bino bikulu nnyo. Mukyalo omaze okumuwa Sheikh Yahya mulese mukyala omwagala nnyo omwesunza akwesunza anti Allah yagamba nti nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna faqaddimu li anfusikum. Nga yenna tunnagendayo kola bino wammanga omukyala omufunye alhamdulillah omaze okumuwoowa omutuusize wakaawo mpaka yakuwa amagezi. Funa glass oba otaddemu mazzi oba kajwisi oba mata kakwate munyweseeko. Mala okumunywesaako omusomere edduwa egamba nti ayi Allah kusaba ompa obulungi obuli mu mukyalo ono n'obulungi obwamutondesa omponye era ontaasa obubi obumulimu n'obubi obwamukola ki naye agikusomere Sheikh. Seka abasajja n'abakyala bonna tetuli bangu saidi zonna. So teekeddwa okubeera nga ensonga zonna tuzikwasa Allah tabaraka wa taala. Bwe mumala mugende eyo wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad mugenze nawo tunatandika twagambye nti obusiraamu ddiini nteeketeeke nawe waliwo edduwa esomibwawo. Kyekubadde okimanyi nti abantu bangi agenda n'awasoba n'afumbirwa naye nga nekyagenzemu takitegeera alowooza nti gy'alaze agenda kubeera nga yisanga wayisa mukwano gwe mu mbeera eza bulijjo. Mbaka n'agamba nti singa waali wakkirizibwa okuvunnamira ekitonde kyonna nandiragidde omukyala avunamirani baawe. Naye osanga abakyala b'ennaku zino wallahi nga baawe manyi byamuyita ng'embweyo saagala kumanya siro oyo byantuusizaako singa ntandika bikugamba siyinza kumala. Sheikh okumanyanga ensonga y'okugondera omusajja omukazi okugondera omusajja nsonga Allah ekiteekako ejjana eri abakyala naga idha sallat al-mar'atu khamsaha Allah وصامت شهرها الله وأطاعت زوجها الله أكبر ما يمنعها من دخول الجنة إلا الموت. Ulira bintu ebisose singa asale swala zemmeka tano mpaka sala magamba nti omulimu ogenda okusoboka okubalibwa eri omuddu zigenda baki swala agamba nti singa bazimaze wasamat shahraha nasiba omwezi gwa Ramadhani yatuuse agisiibye zineza sunna tebazibazi just Ramadhani. Wallahi nze omukyala ayingira ejjana mbutuufu nja bankwewuunya kuba omukyala ejjana nnyangu. Ulira ebintu ebyo mpaka byakuwa bisatu sala swalazo genda webake Ramadhani yatuuse gisiibe kyokusala agambere Sheikh wa ata'at zawjaha n'agondera ne bbaawe. Seka uli akantu kano mwamu ku bantu malayika ze bezisabira ke kaseera nga omukyala n'omwami oba abafumbo agenze eri mukyala we ganti malayika yesabira nnyo omuddu oyo naye ate zikolima nnyo. Seka n'otuuke wakaawo nga omala kwegayirira ti banaye bannange wanaabaya kategerekese Sheikh. So biidhnillah mu mbeera ebyo byonna byonna byebimu ku muntu byoteekeddwa okubeera ng'oyitamu okubeera ng'oyagala omwana omuki omulongoofu. So akadde katono manye ennaku zino Qur'ani akadde tufisiza kafisse naye ne tulabira nti Qur'ani yenannyini budde eyo sigenze eyo
kubanga obudde buwanvu naye kyemba kubirizanga nange sejjeemu Qur'an tujiwe obudde abaana baffe tubayigirize Qur'ani tubaagayise Qur'ani tugenda gibaagayisa tutya gimwagazise nga nawe kennyini ogisoma wa'mur ahlaka bis-salat wastabir 'alayha bera kyakulabirako eri omuki bw'ona kikola n'omwana amateeka agenda kubeera nga embeera gyeyisaamu bwetyo bwefaanagana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Saba Allah tabaraka wa taala abeere nga atuwa saba Allah tabaraka wa taala atuwa bulungi mu bigambo ebyo atuwe kubeera nga tufunamu ekyokuyiga. Saba Allah tabaraka wa taala ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله. Sheikh watosomedde weggalawo naye tugenda batukoma okusaidia omukadde wange. Saa tusooka nitwebaza Sheikh Ahmad Ismail ebigambo byatusibiridde ebibadde obulungi. Senandikiyise tarubiya endera y'omuki endera gye wandirezeemu omwana ofuna otya omwana omulongoofu omanye wali kabyolekawo ekyobusika buli kimu ekyo kikola kitereera. Bakadde bange abampuliriza nga tunatera okuggalawo darusu yaffe ngenda kuddako ewa Sheikh Najib naye ebigambo bya Sheikh Ahmad Ismail bibadde bikulu nnyo. Ampuliriza jjamu ebigambo ebiyinza okugasa naye nze kyentegeddemu sayidi zombiriri tulina okwetereeza sayidi z'abasajja ne sayidi z'abakyala. Abasajja abamu okukola bye bakoze kubanga abakyala abo tebatuukiriza buvunaanyizibwa. Abakyala okweyongera buli lukya mu myaka mu bukulu nga yebafuluma bagenze kukola balazeewa abamu ne bafiirayo ne babacunya lw'abasajja kusuula buvunaanyizibwa bwabwe. Buli omu anaatereeza sayidi ye buli kimu kijja kuba kikola kitereera. Abazadde abaana okubeera ng'omwana amugalamiza n'amugamba nga maama tokwatayo lwa nsonga tewamulera nga Rasulullah we yakola we yagamba. Abazadde okubanga omwana we amutya omwana amuddamu wakoze ki nga waba ayagadde lwa nsonga omwana tewamulera nga Sheikh Ahmad abadde atusomesa. Naye ampuliriza omwana osobola omulera mu mbeera yonna. Ebintu bibiri omuntu waba abisomye obanga olala nti bizinensi bbiri eno oba ogikoze erimu shakka oyinza ofuna oyinza obutakola ki oyinza obutafuna ate ng'erina neweekoma ebeera expired. Waliwo bizinensi ne baga nti eno bizinensi tebeera expired teriimu losi teriimu ki. Ampuliriza omuntu yenna okwata Quran tebeera expired. Quran tebeera nko expired ekola kalamba paka wotuka maaso g'omulezi wa Allah. Kyava yatugamba nti wattaqu yawman turja'una fihi ilallah mutyo olunaku lwe mugenda okusinkana omulezi wa maani Quran omuntu Allah yabaga nti Sheikh Yahya oba Sheikh Najib obani Allah amujjuludde Quran gye wakwata aqul lakum osigala nayo mu mutwego ne bakusiba mu sande ne bakusaalira n'oyingira nayo mu kabuliyo era neefuuka kitangaala gy'oli ng'abantu bamaze okwawukanako kubanga omukyala ne waba akwagala nnyo mama ne waba tebasobola baziika babiri. Era Allah yagamba wajibutu neewunya omuntu eyeesiba ku bantu nga agenda kufa yekka bamuziike yekka bamubale yekka. Lwaki yemalamu n'abaki n'abantu. Ampuliriza Quran tebeera nko expired. Bwonna woogenze ogenda ki nayo buli wonna wonna wokola ki woba ogenze. Kyenyagala okulaga nti omwana omuleze fa alhamdulillah si kibi bannaye okusoma oluzungu basatula tekibangako kibi khair kirungi okusinziira embeera ya society yetukola ki yotambuliramu n'omulembe gwaffe gwe tukola ki gwe tulimu naye kiina we kikoma ki expiringa kiggwako. Buno obudde njaggereza ku president ali Maruf Magufuli Allah yamuggyako ekyengera ky'obulamu yasoma ebimanyikiddwa bonna bye basomako mu geography chemistry history byonna basoma naye byonna bye basoma biri expired al-an obudde buno olw'ensonga bali mu maaso ga Allah ababuuza kanneemu kanabbiri bali mu bibuuzo bya Allahu jalla jalaalu. Ampuliriza n'ekyokubiri kino kyo tekiriiko kwebuuza nti wensoma Qur'ani nfuniramu wa kyo kiri waabwe kitegerekeka buki bulungi. Omwana wo gwe Qur'ani oba okulemye mu myaka gyo ate omwana wo tomuleetera mbeera kubanga agenda kuyita mu mbeera gy'okoze eki gy'oyiseemu. Kyobola ne online zizze lwa nsonga kubeera nga zikuyambako olina step gye wasuula mu buki
buto. Abasajja bano Abasomali balina embeera omwana atuuka myaka 10 oba 15 family zonna ezisinga ng'akutte ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana bo bategeera tarubiya engeri gy'oliramu omwana. Naye oba okoze research mu masomero gonna agasomesa funu agasomesa oluzungu bawufaazu kizibu nnyo osangayo obufaazu nga ndofe nga mu kilaasi mu siru takola ki tategeera kikakasa bulungi. Nasomako nawe ku tawhidi Abasomali yasewo nga nsoma n'obwana butubu buti P2 P3 wallahi ngaafizu. Ampuliriza ow'ekitiibwa kino kiri kikerewe naye kino Qur'an togikereya. Qur'an yeyanguyirizibwe mu bulamu bw'omwana wo nga omukuzizza. At least bamujerege bamugambe nti ekisajja ekikulu kirina ebirevu kiri mu P7 naye nga alhamdulillah kitabullah gikola ki kubanga ekyamazima tetumanyi olunaku tugenda kufa kabyofa oba oyingidde. Omanyi embeera ya satule eno nkyogera nnyo bagikopa ku nteeka ya Allah subhanahu. Tulina term 1 term 2 term 3 oba first term second term third term. Wallahi n'enteekateeka ya Allah weetyo weeri. Naye bya Allah byanjawulo wano buli amanyi nti okyalina obulamu ng'okyali ku duniya tosomanga maaso ga Allah okyali mu first term okyali mu lusoma lusooka. Ne Allah kabyakujjako ekyengera ky'obulamu ng'oyingidde second term bakubuza biki by'okoledde mu first term. Third term bakubaleebalemu oyitawo onaabeera promoted onaayitawo. Ebya Allah ebyo system ziri 3 ezitambula. Ategeera Sheikh Ahmed era nga oba ojja kufuna ozanyira mu first term maaso ga Allah muliro ogikozesa obulungi jana. Ampuliriza saba Allah akkiriza ebigambo byetwogedde atusonyiwe ensobi zetukoleddemu. Nga mmaliriza bagana afe Abatahira Islamic Center tubeebaza okubeera nga bataddemu kaweefube okusomesa ddala bakadde baffe oba abavubuka bannaffe oba bannyinaffe oba bonna be basomesezza abakulu mu myaka. Alhamdulillah tubeebaza n'abaana abato bakutteko mu mbeera ya lockdown eno. Omwana obutabeera nnyo ku TV, omwana obutabeera nnyo masanyu twakikwatawo binti omwana ewamu okuba ne ssente, mwana kubeera nga yeeyagala akutte iPhone ayambadde nga waayagadde. La omuntu yalina ssente Babubakari baali bagagga naye ssente zaabwe zabakola ki zaabagasa n'abaana baabwe ne bakyala baabwe. Okuba ne ssente tekitegeeza kubeera mwenzi. Okuba ne ssente kitegeeza kubeera nti ogenda kakkanya buli g'okoze eki gw'osanze. Okubeera ne ssente kubanga zigenda kugasa fi dunya wal akhirah. Era olunaku olwo tulina Sheikh Najib ku mukono guno gwendiko ogwa ddyo. Awalan kyewuunyisa naye nga haqqan muyizi ku Tahira ekitaliimu kubuuzaabuuza. Era nga Sheikh yatwegattako alhamdulillah n'afuuka muyizi ku online era nga asoma. Sheikh Najib yasooka nkubuuze Tahira ogisanze otya nga gwe Tahira mu kugisomerako ba mu kutandika kwayo? Kisooka Tahira ne bawufaazu basomera ku Tahira omala n'osoma bulungi n'omalako falhamdulillah ne bakuwa kye bakoze eki kye bakuwadde ekikakasa nti osomedde ku Tahira. Era Sheikh Najib njasooka nkubuuze otunnyonnyolemu ensoma gy'osomamu ku Tahira ogisanze otya era n'omusomesaawo yaani kubanga Tahira erina abasomesa baki bangi kathir abagisomesa. Alhamdulillah min ni'matihi tatimmu as-salihat rafi'u ad-darajat wa 'afu 'ani sayyi'at. Mpozeko Sheikh onansonya okusala ekirimi era njagala akazindaalo okanziriza omulundi gumu olamire n'ali eyo engeri gy'ayinza okwekwatamu okusoma ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaweefube gwe yandibadde ateekamu sewo. Sheikh kakati abatulaba alhamdulillah ekisooka baganda bange Sheikh nawe ekyo kimanyi Qur'an tegwayo kituufu. Era kyemmanyi abandaba n'abayinza okulaba vidiyo eno nti abagenda gayi atafizwa abaati omuyizi naye kyewuunyisa afizwa abaati omuyizi. Naye nze Sheikh emu ku nsonga ezandikirwa okujja ku Tahira okusoma tusomera ku masimu kyekisooka. Sheikh nabbi we yali afa yatugamba ebipimo byalekedde umma bibiri ma taraktu ummati fitnatun ashaddu min masihi dajjal nga abakyala neki ne ssente. Naye nze mu kulaba okwange Sheikh ndowooza ekikemo ekyokusatu kiyinza okugyawo masimu tadde okimanyi Sheikh? Naam sewo wallahi bigwa mu maali ebiira Sheikh amasimu kikemo. Kati bwe nalabalabamu nga ndaba essimu yange kyenyinza ogikolerako Allah kwayinza okunyaga omuddu wange oyo yakola atya
tiyagikozesa mukunjembera alinga akasomeko Qur'an. Mashallah, tabarakallah. Era nze Tahira najeyungako mu kisiibo akwezi 10 aweza ennaku 15 awo nali mmaze okusaazawo nawe nali nsaaza maliriza bwe nti tambuza ku Facebook ndaba post nali mmanyi kale ngenda omanyi ekyo nga wakakiraba naye ngenda okukola follow up mashallah saba Allah tabaraka wa taala akkiriza omulimu guno. Amina ya rabbi. Sooka mu kulaba okwange nze Sheikh wamwita Sheikh Badawi. Mashallah, Sheikh Badawi yansomesa. Mashallah. Somera ku gundi ya WhatsApp Sheikh akuwa obudde. Era nze natwaka kaseera nenga Sheikh Badawi nga buli kaya kumpayo darusu nemuga Sheikh nga tankwata nsobi nemuga Sheikh byensoma temuli nsobi wallahi nakimugamba ogwazo kaya ngamba temuli nenzamu nesoma darusu ne Sheikh nembuuza Sheikh byensoma temuli nsobi nangamba ekituufu nfuba nnyo owakawo muwa obudde nemuwuliriza wallahi sikwata nsobi naye ekyo tekyazijjaako okugamba nti nno nti kambiveeko kasita sikola nsobi yana kati mpaayo. Mashallah. Era ekyenjawulo ekiriwo kati wano tewali akulaba oba oli mu kilaasi ya WhatsApp obamu wekkana omusomesa takulabako abasamba biteekamu okuswala tegamukadde. Naye kino ekyenjawulo ekiriko tekiriiko myaka abasajja bakulu basoma mukozese ekyansi eno baganda baye kuba ate Sheikh n'ekino ekyokubiri kituyinza olaamira ku batulaba omuvubuka yonna Allah waba akusitudde n'akuwa ku kyansi esomesa ku bantu abakulu mu myaka tekiba kirungi si be bayagala n'omwogerako ebbali ekyo nno kyaja tikyolaba kihaji ekyo mu bukulu naye Al-Fatiha ekola ki etagala bannaye si ye yayagala Allah yakigerawo ati naye mwagazise afube alabe nga naye abeerako nga ggwe. Yesha Sheikh njagala ne kano nkayisa bilillah nakangendo simbyayo nze mu kusoma kwange era nakati nkyasoma naye saidi eniyo ey'eddiini nagalanga nnyo njagala nnyo erimu ekwata ku bintu bibiri erimu ya Qur'ani n'erimu y'okufa. Kufa wal hayatu ba'da al-maut watyo era njugubeera nnyo lwansonga nti buli wolowooza ennyo okufa kikuleetera okuteekawo wa kyolaga nga mu byoyinza okukola okutegekawo wa gy'olaga kusoma Qur'an. Qur'an kintu kikulu nnyo nga bw'ekiwulira. Allah yagamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sekana kino kibagambe nti omuddu enjala gyagenda okuyingira ayati zalinawo omutwe Allah kumugamba nti soma walinga ozisoma ku duniya kati kiriba kyennaku nnyo omuntu okujja nga alinamu sura 3 oba 4 Al-Fatiha Ikhlas Falaq Nas nga jana gyagenda okukomako. Omusaamu we namusomera hadithi we nangamba nze ati sinyewe nabeera kabalaza samba yesu omuzannyo mu ddiini kakati Allah jukira aya njega nti law anzalna hadha al-Qur'an ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Olaba gyetutwalanga ekyomuzannyo nagamba aya endala inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. الله ناوي صبر أشياء تباكل أشياء كذا إنه كان ظلوما جهولا. تتماني الله تتماني. So bakadde banga bandaba mbasaba biidhni llah mujje tusome Tahira basomesa sajja basome abasilambe ate fere tuiza nabasa sura Sheikh twadde kimanyi nabasa sura sekana bano kabagambe kubole yanzo okutya bazanti basa sura kakadde agamba ngeri gye bya online kabya bei bya kakadde kasente kasamu akatakutiisa kuba Sheikh omuntu abalenzi abavubuka atwala omuwala ku outing ngenda muteekamu transport waliwo owokutwala wano okugenda ne batuuka eri ne bajja buli kimu ne bagenda mu firimu biki n'agenda muwa upkeep nga si transport amutwala ate bwatuuka n'amuwa transport ate ne piti n'agisasula. Ampozi ko Sheikh naye ogenzeeko wala
ngeri gyokyogeddemu nti akasente kasaamusaamu oli alowooza ssente ekyamazima z'oba owaddeyo zigasa ggwe kubanga yatugamba biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Akasente ako era kayamba kumusomesa kuteekako data asobole okuwa wakamuki mu budde mu mbeera weetyo. So baganda bange abalungi mbasaba mweyo obudde eri Qur'an kuba shekhe waliwo ekigambo kyenneewuunya Hasan al-Basri enye kiba kyagamba nti rahimahullah yagamba nti man lam yata'addab ma'a Allahi fawqa al-ard, yenna agenda okulemererwa okweyisa obulungi eri Allah we waggulu w'ensi, addabahu Allahu tahta al-ard, Allah ajja kuteekamu empisa ajazi kuti wallahi omanyi avuka aleeta amaala mu ddiini nolaba abantu ffe tuwangalira mugunja ez'enjawulo, olaba abantu abavubuka kyovola muhadiri enabbi yagamba nti sab'atu yudhilluhum Allahu fi dhilli, yateekamu wagamba wa shaabun nasha'a fi ibadatillah. Kati sheikh eno chance yandibadde esinga nakozesebwa abavubuka bakozesa chance eno amasimu wegali buli kimu oli atakoddanagera ku YouTube nalaba nabyalabye naye data WhatsApp n'otaako MB zaana ng'osomera wano ku Tahira zikumala za bitaano MB zaana zikumala n'otaako waaka n'olinda omusomesa n'akumanyi n'akusindikira gundi zikumala. Naye byonna abantu tebabirabye ku kino kya Qur'ani. Mu bigambo ebimu omanyi omu yagamba talabina al-khamsa fawajadnaha fi khams, twanoonya ebintu bitaano tubisanga mu bintu bitaano, naye ekimu yagamba talabina ijabatu munkara wa nakir fawajadnaha fi qira'ati al-Qur'an. Twanoonya biki ebigenda okutuyambako okwanukula ebibuuzo bya munkara ne nakir. Ozimanyi ezo ebbiri? Sallallahu tutasi ya rabbi. Amina ya rabbi. fawajadnaha fi qira'ati al-Qur'an, yatubisanga mu kusoma Qur'an. Kati obyo ndashaka obirowooza ogamba kampeeyo obudde some Qur'an tuli wansi nsome era ngamanyiza bine subhanahu wa ta'ala. So Allah tabaraka wa ta'ala atwe ekisooka asasule mmwe Allah be yawa okulowooza okwo nemuga akatandikewo ekintu nga kino nga kibagase ku duniya kunyo ku yawmal qiyama. Naffe kennyini abakino kwanza ndi mwizi ono ku Tahira mbasaba ab'ebitiibwa mujje mutwegatteko biidinillah tusome Qur'an teggwayo samu tutumanyi swala kuba tebasomesa Qur'an yokunyeza gate Qur'an yokka kunanyinzibu jangu oyige swala nayo tugimanyi jangu ayiso oyige swala wafizu ali eyo nawe jangu oyige tajwid mateeka tegagwa tafsiri bintu byonna bisomesebwa lughatul arabiyya tumanyi kwogera lwabu nkajawe bintu byanjawulo. Kati eno fursa sheikh iranze nkubiriza abali eyo alzimukum an tasta'milu hadhihi alfursa kwesa chance tajikozesa Allah jakubuza. Naam sheikh. Barakallahu fika wa jazakallahu khair. Ebigambo ebyo ebirungi ebiwomu bibadde biva mu Sheikh Najib. Alhamdulillah tumwebaza tukyaliako wano ne Sheikh Ahmad Ismail, bonna tubebaza obudde bwabwe nammwe netubebaza okubeera nga mutuwadde amatu gamwe ne mutuwuliriza, era nga tugenda kuba tugalawo darusu yaffe. Sheikh Najib ajja kubeera nga aggalawo abeere nga tusomerayo aya enfundafunda olw'obudde, tubeere nga tufundikira darusu yaffe. Tujja kwebaza management ya Tahira Islamic Center abataddemu kaweefube okubeera nga programu eno ebatuukako. Nebaza ne Sheikh wange oba omusomesa waffe Sheikh Ahmad Ismail ebigambo byatulamidde oleze otyo omwana oba okoze otyo okubeera mu mbeera ebadde bitegereka byetasobola kuddamu. Ne Sheikh Najib ebigambo byatuwadde tusaba Allah abeere nga abikkiriza, era nga nsaba Allah abeere nga ate atutaasa atuyambe embeera eri mu nsi yaffe eveewo babeere nga baggulawo madaris al-Qur'an, amasomero gaffe abeere nga bagakola ki nga bagaggulawo, ate abaana bave mu mbeera gye balimu eno gye tulaba, kubanga balemeddwa okwegatta ku masomero nga gano aga online obasomesa mu mbeera eno gye balimu, ate balemeddwa okubeera nga ate nga n'amasomero maggale. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Ebigambo ebisobye tusobezza nga abatonde tusaba Allah abeere nga atusonyiwa, ebibadde ebirungi tusaba Allah abikkirize abiteeke ku minzaani zaffe nammwe abatuwuliriza, era nga Sheikh Najib Sewo nja kusaba oggalewo
n'ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الغفور. Barakallahu fika wa jazakallahu khairi. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala aberenga kiriza darusu yaffe. Allahumma amin. Tusaba Allah jalla jalaluhu aberenga atumalira fenna abadde bawuliza darusu yaffe eyolunaku olwaleero era nga tusaba Allah aberenga atuwamu ekisinga obulungi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.